Ministry y'ebyobulamu ekyusizza mu nteekateeka y'okugemesa abantu ekirwadde lumiima mawugwe bw'egambye nti kaakano okugema kwa kubeera ku malwaliro gokka so si kutambuzibwa mu byalo nga bwe yasooka okuteekateeka anti ak'omuntu si kantenti we yakabidde jjo ne leero. Ministry y'ebyobulamu egamba nti erina eddagala ttono ku mulundi guno era teyagala bantu kutambula nnyo okugenda mu bifo eby'enjawulo wabula okusigala mu bifo ebyo mwe baalabuddwa okukolera. Mu Kampala amalwaliro ag'enjawulo galondeddwa mu ggombolo ezitali zimu nga mu Lubaga ne Nakawa balonzeeyo amalwaliro 8 okuyambako mu kaweefube ono ow'okugema ate Kawempe balonzeeyo amalwaliro 6 olwo mu masekkati ga Kampala ne Makindye ne balondayo amalwaliro 5 okuyambako gavumenti nga kuno kuliko ag'obwannannyini n'aga gavumenti. Dr. Richard Kabanda avunanyizwa ku yokusomesa abantu ku ndwadde mu ministry y'ebyobulamu akakasizza nti wakyaliwo n'ebifo ebitannaba kutuusibwa mu ddagala okutandika okugema abantu naye nga bakola ekisoboka kyonna okulaba nga kino bakimaliriza. Kugenda kubeera ku kye tuyita designated vaccination centers kwe gamba ge malwaliro nga gano ge malwaliro agalondebwamu okuwaayo okugema era nga tewagenda kubeerawo nkola yaku tambula kituyita outreach program mulundi guno kubanga eddagala eririwo omuwendo gwalyo si munene nnyo n'abasawo baffe twagala bagende maaso nga batambuza emirimu ku malwaliro. Tulowooza nti no centers ez'enjawulo ezaateekebwawo zisobolera ddala okumala abantu baffe okusobola okulaba nti basobola okufuna eddagala lino nga bwe bandiryagadde era buli disitulikiti yonna amalwaliro ago gamanyiddwa abantu baffe gyebadde bafuna eddagala naye ng'okutambuza eddagala era kukyagenda maaso mu bitundu ebimu ebibadde bitannaba kufuna ddagala lino. Gavumenti yaleese ddoozi endala 558,688 era ono akakasizza nti abantu abaasooka okufuna ddoozi eyasooka be bagenda okusooka okuteekebwa ku mwanjo mu kugemebwa era n'abasaba baddukirewo bafune eddagala ddoozi ey'okubiri okutangira ekirwadde kya kolona okusaasaana ennyo wamu n'okubakosa. Eddagala eririwo kati lisobolera ddala okukola ku bantu abaali balina okufuna ddoozi yaabwe ey'okubiri ate era ne tukwatane ku bantu abeetaaga okufuna ddoozi esooka. Tukubiriza abantu bonna abagwa mu categories ezo zetuze tulambika ebbanga lyonna oli ne wabanga abadde alina okufuna ddoozi ye esooka kyandibadde kirungi n'agenda mu kifo ewagemebwa n'abanga asobola okukolebwako ku mulundi guno. Ate tusuubira nti ababa n'afuna ddoozi yaabwe esooka ku mulundi guno eddagala linaddamu okujja bajjuko basobola ddala nabo okufuna ddoozi yaabwe ey'okubiri. Tubakubiriza baleme kugayaala kubanga nga omwala bw'okunoonyerezebwa okwakolebwako naffe wano bafunye ddoozi ez'ebbiri tebakoseddwa nnyo bulwadde buno. Abantu baffe era balina okukimanya nti tetunnaba kufuna muwendo gumala ogw'abantu abagemeddwa ggwanga. Omusasi wa Fekato Dennis Rwandagga akedde kutalaaga bitundu eby'enjawulo okulaba embeera nga bw'eri ng'okugema kulina okuddamu olwaleero era ng'agenzeeko malwaliro naddala mu bitundu eby'e Nakawa. Agamu ku malwaliro agalina okugema COVID-19 mu division y'e Nakawa olwaleero kwe kuli Bukoto Health Center 3, Naguru Hospital, Naguru Police Health Center 2, Kyambogo University Medical Center, Mbuya Military Health Center, Butabika Hospital, Luzira Prison ne Kiswa Health Center 3. Wabula ebukedde nkya ya leero kyabbasa famu okutalaaga amalwaliro ag'enjawulo okuli erya China, Uganda, Friendship Hospital, Naguru. Abasawo abataagadde kwatuukirizibwa mannya bategeeza nti bannabanna kutegeerako olunaku lutuufu lwe bagenda kutandika kugema kirwadde kya COVID-19 ku ddwaliro lino olw'ensonga nti bannafuna mawulire gonna kuva ku ddwaliro lya Health Center 3 eriye Kiswa awalina okuva eddagala erigenda okukozesebwa okugema. Mu mbeera y'emu ku ddwaliro erya Naguru Police Health Center 4 bategeezezza nti nabo tebannaba kufuna ddagala lino era nga ansa gye bagamba yakuba nti tebannaba kumanya lunaku lutuufu lwe bagenda kugema kirwadde kino kya COVID-19 era tebannabana kufuna ku bantu bazze nga babuuza oba ddala kituufu ekirwadde kino kigenda kugemwa mu Nakawa Division. Webale nnyo omusasi wa Fekato Dennis Rwandagga. Olukiiko lw'aba minisita lwa kutuula okusalawo ekiddako kwa lipoota ya Parliament eyalagidde gavumenti eriyirira ab'oluganda lw'abasawo bonna abaafa ekirwadde lumiima mawugwe nga bali ku mulimu. Alipoota y'akakiiko ka Ssetteeseza ak'ekiseera akaali kanoonyereza ku ngeri gavumenti gy'ekuttemu enteekateeka y'okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 yalaga nti abasawo bangi baafa ekirwadde ekya kolona n'abalala bangi ne bakwatibwa ekirwadde kino wabula ne bawona naye ng'ebiseera ebisinga kyava ku bulagajjavu obwa gavumenti
gavumenti ya Uganda obutawaayo bikozesebwa eri abasawo nga bakola emirimu gyabwe. Mumbere no parliament mwe yasinzidde okulagira gavumenti ya kuno eririra abooluganda lw'abasawo abaafa n'abo abaakwatibwa ekirwadde kino ne bawona baleme kuyisibwa mu ngeri y'omunaku yamala ebibamba obwana bw'emmese bwe bukuza obwembwa. Minisito mwezo webye nsimbi avunanyizi wa kutekela tekele nseno mwienfu na MOC Lugolobi agamba nti alipote eno egenda kukuba ganyizi wake birozo mulukiiko lwa kabineti okusala omuwendo omutuufu ogwo kuliirira abooluganda bano. Neka kati ensonge yebaddete natunulirwa recommendation impya yetaago kujja analyzing atumanye nti abasawo bameka era sente meka ezogerwako ba compensatinga oro police eryo ke eveyo nga tugamba nti omusawo bwafiira ku mulimu sente bwezi tize ziba zimusashulwa naye ebintu ebyo byonna byetaaga kakati okuwandikibwa obulungi bitwalibwe mu cabinet. Kabineti weviisa, ilavidi ukabineti we mparliamenti, parliamenti weviisa nsimbiezo, ezi wawewe. Kubanga chitufu dalabafiri de kumulimu. Ebyonga bichali yao ministro yebi nsimbi enenyeza nyo ministro yebi obulamu. Oluecho cheiso bugaya avu mu ministro eno, bweyagule ebi umebia ICU nebi teka maluwa lidagata ligamu, ngate waliba kuguba biduka nya. Ministro yebi obulamu ena kuntonezi ise ya bulida parliament intia maluwa lido, okuli alua ne masaka. Gaine ebi umebia ICU wabula ngate waliba kugu, baite ba intensivists, abalino kuduka nye ebi umabino, ngo kubisa yu kubanga to kutenge jira usanga saboru wango obulamu. Minister Mosi Lugolobi agambye nti ensimbi ezikola ku bintu nga bino weziri government yaziisa. Wabula minister y'ebyobulamu bwe batefuddeyo kusaba okuwebwa ensimbi zino okunoonya abakugu bano minister yennyini yebeeramu ekizibu. ICUs wo nao weziri nga tezirina bakozi. Nenga bakozi mu Uganda basobola okuzikozesa mu ebali. Ensonga eyireetebwa mu minisitule y'ebyensimbi twateekawo obuwumbi obulira ddala kumpi lukaaga mu ntandikwa y'omwaka guno nga ziyamba ku nsonga ya byabulamu. Era essente ezimu ku ezo twaziteeka mu contingency kulindirira nsonga ng'ezo nti abantu beetaaga ICU naye abakozi tebaliiwo. Era ne sente ezimu twaziweereza dda minisitule y'ebyobulamu okubeera nga bali ku rutinga abakozi be beetaaga. Lwaki tebali ku rutinga abakozi abo abakola ku ICU bwe babanga ddala babeetaaga? Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka omuntu yenna okugobaganyizibwa n'okusengulwa ku ttaka mu kiseera kino nga munnamateeka Usama Sebuufu bw'annyonnyola. Kooti Chief Justice yaziggulawo azoparatinga obutundu abiri ku buli kikumi naye ebintu byataggulawo mwe muli evictions okugoba abantu kyagira kiyimiridde. So omuntu akikoze mu kiseera nga kino omuntu osobola okwekubira enduulu ewa registrar, ewa chief registrar, ate era osobola okugenda ku police n'okomplaininga ku eviction ekolebwa. Wazeewo okusika omugwa wakati w'ekibiina ekitaba abasuubuzi ekya Kasiita ne minisitule evunaanyizibwa ku nsonga za Kampala ku ngeri y'ebizimbe ebyaka edi gye byasunsuddwamu ebimu ne bikkirizibwa okuggulawo olwaleero ate ebirala ne bisigala nga biggale. Minisito wa Kampala Hajati Minsa Kabanda yagambye nti bamalirizza okuwa olusa ebizimbe 75 biggulwewo nga agamba nti bye byatuukirizza ebiragiro ebya minisitule y'ebyobulamu mu kutangira ekirwadde lumiima mawuggwe okusaasaana ng'ate ebirala 7 tebinnaba kukkirizibwa olw'obutaba na bisaanyizo bino. Okusika omugwa kuvudde ku bigambibwa nti vulugu yeetobese mu ngeri olukalala lw'ebizimbe bino ebyakkiriziddwa okuggulawo gye lwakoleddwamu. Amyuka Ssekamwa ow'ekibiina ekya Kasiita ekitaba abasuubuzi mu Kampala Haji Matovu Sulaimani ategeezezza laadiyo kyabbasse ey'obujjajja nti ng'ekibiina si bamativu n'engeri gye baguddemu ebizimbe mu Kampala ebirala ne bisigala nga biggale era n'ategeeza nti waabaddewo obulyake ng'atawaayo nsimbi ye tebamuggulawo. Ne baggulawo ebimu ne batabiggulawo naye bw'otunuulira bye baguddewo ebimu tebirina na bisaanyizo bibiguzaawo okusinga ate bibaalese nga biggale. Kati twe twebuuza nti ekigendererwa kyabadde ki? Baadde balina omuze abakubira ng'alina ekintu gwe baggulawo kubanga ebizimbe ebisinga kati waliwo ebizimbe ebirimu amata gafa abantu bamaze ebbanga nga tebakola kati nga okuva eri ku Bamako toyinza kuggulawo bulamu bwe bugagga ate n'oggala kabaali nga byonna kyekimu ebizimbe byonna bipya. Ebintu bingi nnyo ebyabadde mu kulambula bye twewuunya kuba kati waliwo ebizimbe ebimu bimazeewo emyaka 7 kati ekintu ekizimbe ekimaze emyaka 7 KCCA yali luddawo okujja okusaba nannyini kyo pulaani.
wabula amyuka akulira ekitongole kya KCCA engineer David Luyimbazi asambaze ebyogeddwa abakasiita agambye nti si bituufu. Ezo si kituufu. Waliwo appeals committee etulako RCC nze ne director wa ligo. Buli emulukunya yenayinayina asobola okututuukako ne tugenda ne tuteekawo ttiimu endala ogenda okulaba batuukiriza ebisaanizo bitwataddewo. Naye ebyogezaako okwonoona omulimu gukolebwa mu transparency nga tewali bintu byakulya nguzi. Waliwo okulya nguzi okwali ku lunaku olwasooka, ebyavaayo mu lunaku olwasooka twabisazaamu lwanguzi because twali inspecting akida 5-2 adamu musanvu ne ziyita. That was almost 90% pass rate. Kuluno the pass rate is about 50%. Nina si byanguzi bibi. Ate yo musasi wa Sharif Lukenga ali mu kibuga Kampala wakati okulaba embeera bweri ku bizimbe ebyagguddwawo. Muntekateke neyo kwekenenya bizimbe mu Kampala n'ebibiina ebitaba abasuubuzi byaggibwa ku kakiiko kano era ssentebe w'ekibiina ekitaba abasuubuzi abakolera mu Zakedi mu Kampala ekyakata Godfrey Katongole atubuulidde nti ennaku abasuubuzi gye balaba oba olwaleero evudde ku kakiiko akateekebwawo okwekenneenya ebizimbe. Omulundi guli KCCA be basayininganga ku certificate eyaweebwanga Land Road nti akkiriziddwa okugulawo ekizimbe. Naye President Museveni bwe yali atujja ku muggalo era kyeraze lwatu nti ebyatulemesa luli okugulawo ebizimbe era byebisanyizo byebimu ekizimbe bye kirina okuba nabyo. Kitegeeza KCCA ku mulundi guli oba Task Force ku mulundi guli teyakola kimala ebizimbe okubanga bitukaganye n'omutindo ogw'okuggulawo. Ne tubasaba ku mulundi guno ebibiina by'abasuubuzi bibeereko bisobole okubalambika obulungi wa ewali obuzibu n'ewatali buzibu. Naye baasalawo okugoba ebibiina by'abasuubuzi ku kakiiko. Tetunnamanya kigendererwa ki. Wadde ng'ebizimbe bikyali biggale, wabula bw'otunula mu bizimbe munda mulimu abasuubuzi abakakala by'emirimu gyabwe, wadde nga geeti nzigale, so nga abagagga abaagaana okusonyiwa abasuubuzi omwezi gwe baamala mu muggalo ne gye buli eno bakyakalambidde. Bagamba nti abasuubuzi baba baagala babasonyiwa omwezi ogwo bagende basooke beegayirira ebbanka zisonyiwa abagagga amabanja n'oluvannyuma nabo babasonyiwe babaggulira ebizimbe. Ku lwakinaana 8 akatonyeze 8 ey'obujjajja Lwasa Mayinja zemu nabuddu Lukenge Sharif wano mu kibuga Kampala. Katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisiibwa bannayuganda. Bbiiti ewedde akakiiko ka ssetteesezo ak'ekiseera akabadde katunuulira engeri gavumenti ya Uganda gy'ekuttemu ensonga y'okulwanyisa ekirwadde lumiima mawuggwe kaalumiriza minisitule y'ebyobulamu okukozesa obubi ensimbi ez'okulwanyisa kolona mu ngeri yakwata n'owaayo nga yasikira musikire. Mu alipoota y'akakiiko kano Ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti yalagirwa akole okunoonyereza ku nkozesa ya nnusu ku nnusu ey'ensimbi obuwumbi 13 n'omusobyo minisitule eno ze yakuŋŋaanya okuva ebweru wa Uganda mu bitongole ebyakwasizaako Uganda okwaŋŋanga ekirwadde kino akakiiko ze kagamba nti zaakozesebwa bubi. Mu katundu kaffe kanaka nze nga bwe ndaba omuteesiteesi omukulu mu minisitule ey'ebyobulamu Dr. Kanziira Diana Atwine ebyafulumira mu alipoota byonna agambye nti bifube fufululufu ti era akakiiko tekaakola kunoonyereza kumala bo abakaliko baawandiika bye balowooza nga bino n'ebirala ono abyogedde ayanukula ebibuuzo ebimubuziddwa omusasi waffe Charles Mugerwa Kiggundu. Dr. Twini, mm-hmm. Parliament yakoze report n'egamba nti bakole forensic audit okubalirira nnusu ku nnusu ensente ze mwafuna okuvamba kabirizibwa obuyambi okulwanyisa COVID. Basobola okujja n'enkya, it is no problem. Ekyo tukyaniriza. Baabasaba ebiwandiiko nga tebikwatagana bimwatwalayo. Biriwo ebiwandiiko byali bitakutakwatagana. Kakiiko ka Honorable Abdu Katuntu kaabayita munnyonnyole ne mutwalayo nti tebikwatagana. Nalabye mu report nga bagamba of 22 billion was not accounted for. A isolation sentence. Abiri abiri ze mwazima mu district ezirabi. The center zaali siza kuzimba isolation center. Noza baki kwata bubi. Zaali zaaki? Finance yaziweereza mu local government. Buli district bali bataddewo isolation center. Zimu zaali mu masomero. Endala banoonya ebizimbe ebigaali biri appropriate ne bateekamu abaali isolated nga balina corona nga babalabirira omwo babawa emmere bakola ki. Kati eze center gye zaakola engeri gye bataagenda mu buli district nga babuuza babawa account. Manyi accountability ezo buli district eziina. Mwega ministry temwazo kuwatako. Nedda. Nanti bayogedde n'ekuzo obuyambi obwafunibwa. Mbulu obuyambi.
World Bank nti nazo tezirabika nedda ekyo si kituufu a report tewagisomye dokita doza nawe oyongeddemu otaddemu supu n'obutungu nedda dokita report tewagisomye kubanga tebagamba ndi sente tezirabika nti mwazikozesa okugula ebintu byebimu gavumenti byeyali esaasaanyiza ku sente gavi bwe yawa sente bwe yalina budget ebintu byegenda okukola gavumenti bwe yawa sente yalina ebintu byegenda okukola World Bank bwe yawa sente yalina ebintu byegenda okukola era buli kimu kyonna nga budget yari era bwe kyakozesebwa sango kyawo ogwo olaba mu ekizibu awo anti ripoti yabyogedde si byange dokita anti ripoti nayo bwe tunaatuuka obudde tujja kubanyinyola kyo si kizibu abagambye oditajje n'abale nnusu ku nnusu ajje tu tumwanirize obumbi nno bungi bisatu n'okusoba ezaaki ezo zebogeraku eza World Bank n'endala ne gavi n'ebitongole ebirala zonna zaakozesebwa bulungi accountability weeriri baleme kutya baabayita munnyonnyoli baatuyita naye ate ebyo tebaabitubuuza ebyo byetwala bye mu ripoti kati bo baabigyewo bwe twagenda okubasinkana mu komiti baatubuuza birala baatubuuza ebimu nennyonnyola n'ebirala ndowooza bali tebannaba kumaliriza dokita lwaki mukyala emedugula eddagala Kenya eyugula Rwanda mu Africa ekizibu kye tuyina nga Uganda kyekiri ne ku nsi endala global shortages ezikyatulemesezza sente weeziri transit depositing ne COVAX mwateekayo musibeko zonna weeziri ku account eya UNICEF member eya COVAX era bwabeerawo ene window esente zigenda direct kubanga ba supplier bagamba mulindeeko tujja babuulira we muna releasing sente UNICEF yeziina baba gula balijja anti ba bookinga through those channels furwachi tetu bookinga ba bookinga abantu mwagamba kugema milioni abili mbili na yote tunatusa na milioni bili gwabobo ina sosio yedagala tuyambe mwagambe na amalwali lago wanani ni galeti kati boba genda kulijia buli omu kuzise channel anti nawe kwa yogera kubange ngeri jo yogera kila vika goi na uti omanyi vaccine weli we nawe tuso bulo kuwe balua nchano tulete la vaccine chetuagala vaccine bino bina gwadibi bidwa ebyo okufuna eddagala kakati engeri je tuta manufacturing eyo answer nsobola jidda amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga kya basafama Kirabu yomupire ya KCCA eguchangira mu ligi ababinywere ya Uganda Premier League eddukidde mu kibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA ngeyagala kiyimirize club ya Sports Club Villa Jogo Salongo okukansa omuzanyisi mamgurusi KCCA gwegamba nti wayo olunaku lw'eggulo kirabu ya Sports Club Villa Jogo Salongo yayanjulidde abawagizi baayo omuzanyi ono isi mamgurusi okubakyangira endiba okutandika ne season ejja era nga bamujja mu kirabu ya Busoga United Wabula aba KCCA bawakanyiza enteekateeka eno era mu bbaluwa gye bawandiikidde akakiiko akakola ku nsonga z'abazannyi mu FUFA akafufa Player Status Committee balumiriza nti balina endagaano gye baakola n'omuzannyi ono nga 3 Juni omwaka ogwedde kyokka tegobereddwa. KCCA egamba nti omuzannyi ono yali wakubeegattako amangu ddala ng'amaliriza ebibuuzo bye ebya siniya ey'omukaaga era endagaano gye bakkaanyako n'omuzannyi ono yatandika okukola Januari w'omwaka guno era abadde aweebwa n'ensako ng'omuzannyi wa kirabu eya KCCA. KCCA egamba nti omuzannyi ono wamu ne nnyina bakkaanya ku ndagaano ey'okuzannyira KCCA kyokka kibeewuunyisizza ate okugenda mu Villa Jogo Salongo. Bano baagala FUFA eyimirize omuzannyo ono okuzannyira Villa wabula baweebwe olusanga KCCA bawandiike omuzannyo ono okubakyangira endiba okutandika ne season ejja. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe eza wano. Omulangira yenna bw'abanga asikira obwakabaka atwalibwa ku kyoto ggombolola era oluba okumulinnyisa ku Nnamulondo ng'omutaka Musolooza owa Nnakinsige akuma mangu omuliro omujja ku kyoto eky'enkizo ggombolola. Mu njogera enganda omuntu ava mu kyalo bw'atuuka ku kibuga ng'abuuza nti gwaka olonna abakuuma ekyoto ggombolola oba abalala abamanyi nga baddamu nti gwaka ng'amanya nti Obuganda mirembe. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi
Olwalere naku z'omwezi ziri mwenda omwezi ogw'omunaana ogwa muwakanya omwaka ogw'2022 mwelwali bweluti mu 1985 gye myaka 36 egyakayita gavumenti y'abannamagye abaali bawambye obuyinza okuva ku President Apollo Milton Obore Opeto bebategeeza nti yali ewuliza ku saba yekerawo ebiri ebyo Yoweri Kaguta Museveni tenga mwetegefu okwevumba enteeseganya ku lwa Uganda empya entabaganya. Dr. Paulo Muwanga bannamagye bano gwe baali balonze akolenga saba minister ye yategeeza bannamawulire bino mu lukungaana lwa bannamawulire nti byawulirwa nti Geno Tito Okello Lutwa yali ateesezzaawe mu Nansiko Yoweri Museveni n'abalwanyi ba BNRA ebifo bina ku lukiiko lwa baminisita olwali olw'okubaako abantu 28. Enteeseganya oluvannyuma zaatandika kumuliraana Kenya mu kibuga ekikulu Nairobi naye nga zaali mu nnyo Kigoye Weezinge n'okwekyanga ng'enjogera bw'eri era gye byaggwera nga bayeekera ba NRA bawambye gavumenti ya Lutwa ate gye baali nayo mu nteeseganya. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Alipota ekyasinze okuba ennene obwaguuga kubikwata ku nkyukakyuka ey'embeera y'obudde eyolekedde okufulumizibwa gye bujjako katono ng'era alipoota eno eragira ddala byonna nga bwe biri mu ssengendo sense eno kw'ebyo ebikwatagana n'enkyukakyuka mu mbeera y'obudde era nga biraga nti singa tewabaawo kikolebwa ekyamangu eri omwana w'omuntu twolekedde okubonaabona ng'eyabbende ku musabo. Okunoonyereza okwasinziddwamu okukola alipoota eno kwakoleddwa aba Intergovernmental Panel on Climate Change nga kino kitongole eky'ekibiina ky'amawanga magatte ekinoonyereza ku nkyukakyuka mu mbeera y'obudde era nga abali mu kitongole kino baatunuulidde alipoota wamu n'empapula ez'ekinnassaayansi eziwerera ddala 1,104 ku nsonga eno. Alipoota eno yegenda okuba esinza okubenya ennyanjulukufu mu kutunuulira enkyukakyuka mu mbeera y'obudde ssaako n'okubuguma kw'ensi eno n'engeri gye byolekedde okukosaamu ensi eno mu myaka gyonna egijja. Bannassaayansi bagamba nti alipoota eno egenda okufulumizibwa okusinga efumbekeddemu mawulire mabi eri omwana w'omuntu ng'eragira ddala nti singa byonna ebigenda mu maaso tebiddirizibwa n'okukolebwa mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa embeera eyolekedde okwongera okusajjuka nga kyokka bano basobola okukyuka usabino singa omuntu tadda mu kulanga jjange yakasibira embale nti bwe kalifandika sanga omukalo. Abakugu mu by'obutonde bw'ensi bagamba nti ekiina okukolebwa alipoota eno kyekyo kyennyini kyebagulizaako ku bantu kwe kukyusa enneeyisa yaffe ne gavumenti zonna okufaayo okulaba nga zisala ku mukka oguva mu makolero n'ebidduka ssaako n'okukendeeza emisinde ebibira kwe babisaanyizaawo wamu n'okwonoona entobazi. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gaganu. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bakinoganyiza nti ddala ssajjabbi teribulako kalungi kaalyo bakizudde nti newankubadde ng'omuntu okumukuulamu amannyo ng'akuze si kye kirungi ennyo naye nti ate olumu kyandimuyamba okutumbula empoomerwa y'ebyo byalya. Abayivu nga we baasomera okugenda mu biyigo ogolola mukono n'osaba omusomesa okunoonyereza okwa luno bakkoledde ku University of Pennsylvania mu America ne balondoola abantu 12 okuli abazze bakuulibwamu amannyo n'abo abatakuulibwanga mu kkolinnyo lyonna namu bukulu. Bakagezi munnyo bakizudde nti abantu abazze bakulibwamu amannya amagego mu bukulu ky'obutafaali oba obusimu obw'omukamwa obuvunaanyizibwa ku kumanya empooma bulina engeri gye bwamaanyizibwamu nga oli ayawula empooma ya buli kyalya. Namuziga y'okunoonyereza kw'omulundi guno omumanyi Dr. Richard Dote agambye nti bakizudde nti amannya amagego yadde nga ge mannya agafuga amagezi naye nti ate bwe bagakuddemu obutafaali bw'obusimu obubadde mu mannyo gano bugabirira nga bugagabirira bubulukiramu obwo obw'empoomerwa y'ebintu. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mu bufunze. Ministry y'ebyobulamu ekyusizza mu nteekateeka ey'okugemesa abantu ekirwadde lumiima mawuggwe egambye nti kaakano okugema kwa kubeera ku malwaliro wokka so si kutambuzibwa ku byalo nga bwe yasooka okuteekateeka. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.